Ebikolwa eby'ettemu byandiba nga bizzeemu okweriisa enkuuli mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu nga mu kiro ekikeesezza olunaku lwaleero e Kyengera waliwo omukyala ow'olubuto asobezeddwako abantu ab'ettima n'oluvannyuma ne bamutta omulambo ne bagusuula mu nsiko. Ate nga n'olaba esiteeti eno abantu bakyali batono abajjamu. Omulambo gusangiddwa okumpi n'ekifo ekisanyukirwamu ekya Mexico Gardens ng'okusinziira ku batuuze omugenzi abadde yakasenga mu kitundu ekyo era ng'aliko n'ekirabo ky'emmere yalabiddwako eggulo limu. Yalidde emmere owa mu kawooteeri. Abasajja basangiddwa mu kifo kino bavumiridde bannaabwe abasobya ku bakyala ate oluvannyuma ne babatta. Ettemu lisusse, lisusse nnyo, abantu bafiira obwereere. Omuntu ng'oyo ensi eweddemu ki? Eweddemu ekisa. Poliisi y'e Nsangi ng'ekulembeddwamu DPC James Salaamu etuuse mu kifo ekyo okwekebejja omulambo n'ezuula n'engoye ekikakasizza nti omugenzi yasoose kusobezebwako. Nga nti abantu baba bamanyi omuntu aba akumanyi n'agamba nti bwemeleka nga mulamu ajja kunjogera bagende bansibe. Oluvannyuma omulambo gwe guggyiddwawo ne gutwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Kubanga otambula ekiro muli oli omu totambula wekka mutambula abantu babiri basatu mube nti mubeera ki mudda mu maka gammwe n'okudda mu maka obudde nga bukyali. Paka kati simanyi bamuttidde. Ebyo nga biri bityo, poliisi y'e Kasangati ekutte n'eggalira omusajja John Buhamaliho oluvannyuma lw'okutemezebwako ab'ebyokwerinda nga ffaamu gy'akolako bw'erudde ng'eriko omulambo ogwaziikulwa ne guterekebwa mu kiyumba ekimu. Ffaamu okusangiddwa omulambo ya mugagga ayitibwa George Muteekanga era nga gusangiddwa mu kiyumba nga gukyali mu mbugo so nga waliwo n'essanduuko ebaddewo. Muteekanga akimanyi amagumba wano we gali. Okusinziira ku batuuze abasangiddwa mu kitundu ekyo, omulambo gwali gwa mukozi wa ku ffaamu eno era nga gwaziikulwa nga babadde balinda bannyini gwo ababeera e Tanzania bajje bagutwale. Mikwano gye nga tebalina muntu Batanzania kakati omufuka okujja ne babawa ne bamuziika awo kati bamala omuziika awo buloda bwejja etandika okusima wano ne bagamba omufu bamuggyewo. Omulambo bagubika wiiki ssatu guli wabweru. Ate munesimanyi anti bali bannanyini wetulinda era yali akutekesa omuziika oli namugamba oli omwana muki musiraamu ate ekyokubiri mulongo. Ye Buhamaliho yeewozezzaako nti bulijjo ebintu ebyo abiraba naye ng'amanyi bya mugagga. Naye nawe nakamala kutuuka ngende ndabe omukaga wange nti bino biki tankwata ku nze zisirika. Obedi Lutale ne Sarah Muwonge be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Okay, you want to